wangisewa mkulamu siza kotitia ono map media ono map kabwe jumbila ndobo ziri yonga telibulo linga msizigenda maso ndo za mumiaka etano siku banga kosimu kumukutu guno elando za siti langa kumukutu guno yesewa namu siza kabantu mwena abe nchuka chuka okutandi kila darana weticha rumbuye naba izi wonaba tula mklasi mklasi temutula muba yu bategera boka oino kufubo kula banti ekituleta kusomero buba butamanya kuongera kubietuwa bietuwa agar okumanya ocho chichitilwa okubede sine somero sebo ticha njagala okuogera fetuli kuground asagala kuogera nga muna maulia wa presidenti njagala kuogera nga owenchu ukachuka kenga ndi futi soja banda Uganda mabega kwa wali ticha oine njogera je wauli range mabega kwa wali eringa tuli mu byokulonda tuleta ba MP tuleta abantu bonna bagenda okusimba ku mitendera ojukira ebigambo bwe byafulumanga nga tubaka abantu betukuba baganda bafu abali nga ku media na katiba inzo kubanga baaliko obanga bali nga bachaliko obanga bavaako nga baliko ku mission bakulembeza nga ekigambo kimu muleke electoral commission ya feri na itegera temujitegerera nchuwana abali kuba inzo kubanga banjulira nga beba mwa babiyogera nga nakatira ku ebali abagendo biyogera mkimuleke electoral commission wa fee yogere nsose kukola gundi yange ntisogera nga muna mauli wa president njogera nga futi soja tugenda kusana wo fe wano na darambu ganda obado yogera mbade nkuuliriza tuino obuzibu bumu okwekkiriranya kye kituleke doku beera nti tuli mu mbeera embye nnyo ekigambo kwekkiriranya nolaba ensobi n'osekerera mukko katono ekiri ekyayimirisiza ebintu ku kitebe nsijja genda mu details kubanga nze ninaanye ekitebe naye kye kintu ekikyasinza okukolebwa ebintu bibiri National Unity Platform byakakola naye nga bingi nnyo byekoze naye ebintu bibiri byeyasinza okunkolera kati essaawa zino mu budde obusembayo kwe kuyimiriza Mathias Mpuuga Nsamba n'okuyimiriza okulonda kwa bino ebigenda mu maaso ndi munnamawulire nina obuzibu bumu oba nyanguyira abantu sibimanyi naye nze nfa amasimu ne audio zina biki byonna abantu okuntuukirira nga bategeeza ekintu kimu netiwaaka ebuukako nga abantu bali ku kintu kimu maapu kino kiri bwe kiti ne bwe kiti ekigambo oba okyogeddeko naawo DP ekigambo Mathias Mpuuga kyabadde agamba nti mujja kunneetondera mbawadde ennaku ekigambo Ssebbona kye yagamba nga nze nnina ebisumuluzo bya National Unity Platform nzenzekka nze nsobola okuggulawo oba okuggalawo ekigambo ky'okubeera nti National Unity Platform constitution tennabeera gazetted ekyo ekintu kyekweseemu wansi wa DP block DP buloko ya didde nekola bweti gwe sente mpulidde ozoogera semanyira bye wabijje naye nze nawuliddeko ko ku sente era nga ne bwenjogerera wano bwe baganye structures za NUP ogenda mu maaso bo bennyini baakoze ebyabwe bali mu kukola byabwe bayitidde mu bantu bonna waliwo kati akabinja ke bawadde sente ko mwijje mugambe aba bafuuti soja baalya sente bafuuti soja baalya sente bakikyuse nga bwawulya bwe baali bagamba ssennyonyi yalya sente nga ffe tugamba Mpuuga yalya sente nti ne ssennyonyi yalya sente ako kagurupu kati kagurupu kakyuse nti bafuuti soja baalya sente kati ekintu ekiriwo mwami ticha n'abatuwuliriza buli muntu yenna ali kwalaali buli muntu yenna ali kwalaali bafuba okulaba nti bamukuba okulaba nti tugenda okutuuka wali ziye misoni eya Mpuuga era ekyaganyisiza Mpuuga okukola ekibiina kye bagenze okulaba nga kigenda kubamenya ng'oledde kyanguwa nnyo okujja okukompromisinga abantu nga bamaapu ne babakozesa ebyemivuyo bo ne ba taking over misoni eriwo misa ticha oyinza okujogera lwaki nvuddeyo njogere nga ate bulijjo sibyogera wano ku mukutu gwo
Mason yeriwo ya kukuba Kyagulanyi okumubuliza era mu njaga nambabulire Mason yeriwo ya kukuba Kyagulanyi before 2026 2027 you will not hear the name of Kyagulanyi Ssentamu. Ye Mason nenga Mason yeri mu sente epikirivu ne wendi wanu kati byenjogera njogera nti aba abasajja aba deep block n'okusinga mu 7 era nensonga lwaki nze emabegako wali embadde nga nzija nnyo n'enkuba nga nkuba nnyo deep block nenga abantu tebakimanyi ne mbagamba ekizibu be bayamba ku Museveni Museveni tekyalina yayugulungayuguma nja twamukubakuba nja takyalina busobozi naye bano abamufukirira be balina obuzibu essaawa zino nze ndi muweebwa kiso ndi munna wa kiso ndi munnamawulire ndi fuuti soja kati njogerera mu kiti kiri ekitalinaanye pulezidenti ekirinaanye abantu bemberamu lumbuye n'abatuwuliriza njagala mbagambe electoral position zonna zonna buli kifo nti ono MP ono kansala bwe baba nga tulina kikumi ku bonna omuwendo gwe tulina nga tulina abantu kikumi abantu bataano bokka be baagala tuggyeko Museveni nze ndi munda ekyandeeta okuyingira politics direct si bya kifo bino I'm not so about kifo nayagala nyingire politics ndaba abantu bano bye balowooza bwe nakangamu nezijjako n'erubaga mwaki mbira nakangamu ko katono erubaga nga waliyo emivuyo ne mbagamba nzize kwesimba rubaga banzijirayo ne jambia mu kereziya enaakulabye mu kiwuunya nali mu kereziya abamu ku bakansala ba National Unity Platform bajja n'abayaye ne bansika mu kyaki nga baagala kunyingiza mmotoka mu bbuutu nga bakulembeze abali ku kaadi ya National Unity Platform mu lubaga era omubaka omu gwe nalonda ne famire gwe nalonda n'angamba toddamu okusaalimbira erubaga mu lubaga gye nalondera naye nga nze ekyali kintu teera bwe namala ebibena byona ne ngamba omusajja ekyabadde kindeese kiwedde I've been on my mission good enough to munzise ne nalumbibwa mu kereziya nze kamwa kwogera ng'era bali abantu bagamba tuli bakambwe n'okuttatutta ne mbagamba obukambwe lwaki tetubutwala ku street ne tujjako Museveni bw'oba oyagala okufa mu Uganda jangu ogambe munnabyabufuzi wa National Unity Platform abamu sigambye bonna jangu ogambe ku bannabyabufuzi si bonna nti tugende tujjako Museveni era bwe baleeta embeera yonna yonna egenda okugama gwe ne bakuwulira nti maapu oli ku byaddala byakuggyako Museveni bateekwa okukola embeera nga gye wawulidde eryo saagala bigendamu kubanga bya insider tetwayagadde bifulumya ebyo nga byowulira waakiri baleeta ab'ebweru basabotaginge abatuufu baleme kuyingira kubanga situlakitya kubasimu kubanga situlakitya situlakitya zino ezikola mukaaga situlakitya zino zezikola Kyagulanyi kitya oba okiwulira situlakitya zino abantu kyebawulira nze mbadde nkiranga naye abantu nga tebakifaako situlakitya zezikola Kyagulanyi situlakitya zezikola fyuca ya Uganda okukyusa Uganda situlakitya eno era wano waliwo sente empitirivu nnyo n'okusinga zemuwulira mu NRM naye nga zifa obutukeerezijja eno kati abaagaana okuzirya n'abali ku musuuli bateekwa okubakuba babakuba n'okufa nga bafa nze tudde olwaleero sinnatuulako sikoze ssente zange mbadde mu wakiso yonna yonna ngitambudde yonna nga bwomanyi watono nnyo waliwo abandabyeko waliwo abatandabyeko waliwo abanengedde mu mmotoka ne neefuula nti si yenze naye nga mbalabika oyo muganda wange naye nga nnoonyereza pulezidenti yatugamba tuli maaso tufuuke Kyagulanyi taliiwo ali Canada essaawa zino yayingidde Canada okuva mu USA kiki kyenkoze bw'oba oyagala kufa yogera ku kifo electoral gund ekifo kyonna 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 ekiyitibwa nga kyakulonda okuviira ddala ku kansala kati kansala baagasse Museveni yayawudde yayongedde n'asala ebifo bya kansala babadde nga kyenda pulaasi oba bikoze batya kati baayawudde omuntu abadde atwala ekyalo kimu agenda kutwala ebyalo bisatu bakansala baabasaze awo wonna wonna waliwo ssente bagamba nti singa tuyingiza abantu abasingako ate ku bali be tubadde nabo kubanga bakansala baabakompromisinga ne batutunda ne bagenda eggaluga kati baagala ate ku bo abaali ababateekewo bo besimbewo bayite mu buyisi ate babagatteko n'abalala tebayinza kukkiriza bamaapu tebayinza kukkiriza bantu bali ku musuuli tekisoboka kati ekyo kyonnyini kituliko kyetuli mu kufaako
Nayagande nasoka nenjagala nsoka enfe mawulire ga president nengamba te president anya basigala nandegala ngende electric politics nkubire dala wansi olwalera abamu abakulu abali mu bulobufuzi obwe wachiso olwalero banda byeko they didn't expect this bali was anti nzanya nayanzire bwenkoma wano njagala ensetegere bwana lumbuye tewali woku betuwa londa kubetuwa wakadi national platform ya wakadi nkugambe sibo na katugwe simanyi agendo kwete kamu abo besi gambieko na ingambi out of 105 bagala ukujako Museveni alamini 5 bagala tujako Museveni chagulanya tulemu ntele wawule chenda mwaba tano bakuta enkambi zebaliko munda nze na ingira munda bwebajja ku kitebe ne tubatunuza mu kamera boogera ekigambo kimu tujjeko Museveni bwe nga bali wano ku kitebe bwebadde eri n'ogenda mu constituency yabwe n'oyogera ekigambo nti tujjeko Museveni gwe mmapa oba mubi gwe mmapa basobola okutta abantu bali eyo abamunze sawa zino ndi mu kwesaddaaka. My people, they can't talk. Other people can't talk as I talk now. Gende chile nakaseke sawa zino tija lumbu ya boboya galanja kubate ilako wano ku audio amusikirizi wakusea ringa bintu bino mbantu bino nabalala na ye chile nakaseke kukuba chagula nyinga abamu kuba babe sente ziringa omani sente zonzo neza budget ndo zeze guanga zebako zeza Museveni zaze kukuba national youth platform nenga abazi kuhidaba dipi buloko dipi buloko beba koze seza dipi buloko bali kubantu abanafu bobu ongo ntipo ziba anga wali Museveni ya kuita no gano kuya sede kati uwo ya kuita tugendo kutuka kubano ere bino vyo ulia structures oino kufa structures mulo ndela kuchitebe wabula kati ebiba de wongo ogenda kuchitebe nga balo nzeda bino vyo njoko ya binze no kumpisa mudisciplinary ayurugo na ye lwaki na joininga is bino na joininga bino map akire wali mukomera bino map abana bafa bino map gundi ono muwala Olivia Olivia ali mukomera bino kakati tso abantu babo tugenda bagamba tutya tso tusigadde wone dobozi tuganye map media kabuze wano online madiriza wano nsembayo soko kwa tile mwao. Ebigambo byoyogedde ne wabaawo okubira essimu nti akuyita mu komisimanyi disciplinary committee essimu yange gyeyi n'amannya ge gampe n'ekifaana ngenda mukusabiramu okugiremu empale oyabeera munyampi bino byenkugamba oli wakubira essimu nti akutwala mu disciplinary committee nkubira simanyi na Katonda yabadde ku pulezidenti n'asazaamu bino ebintu nabadde nze nsobola okutwala obumu ku bukulembeze obwo naye ekyobukulembeze si kyekikulu naye ate n'obukulembeze ekyo njagala munda munda mwennyini mwe abatulaba ku mapu media tv simanyi imeni abatuwuliriza ku lumbu ye broadcasting tv njagala mbabuulire ekigambo kino bw'oba wakusabira saala sabira kyagulanye saala teka senyonye sala teka muganda wa fewaiswa musala otherwise wano wetulaga wazibu bili ya bili kumina mweda bili ya bili mubiveko simba wa simba wa katia ogambi achile wabamo kwa sabari luda wa tulina bo tulina bo ogamba Museveni amanyi mbombo lakile mojasula ogamba Museveni alina obudde obujja bunoonya emmaapu gy'ensula fundikiranga ngamba bweti mwe muteeke mu buteesi saala ebyaddala singa tugenda mu kalulu ka 2026 nga tukyusizza wano wenu wetukutte nga tukyusizzaawo wano lumbuye woli mu kwogera nga nange wendi mu kwogera nga naawandaba wendi kwogera ne tukyusizza wano wallahi Museveni tasobola kuwona naye singa tufuuka jesirikidde nabitegeera bali be batutegeerera abali abantu bye bakola byonna byaki amasima ga Katonda mu ggulu tugenda kubeera no more after 2026 tweyanziza muganda wange.